Libade sanyu girele ukelezia ya St. Peter's e Kanyanya. Nga saba sumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga afula ekisomesa kino ekigo ekijjuvu. Era nga misa ekulembeddwa mu saba sumba yennyini. Nga yambibwako bakabona abalala. Gwetabiddwako abakungu bangi okuli ne minisita w'ebyamawulire Mmengo Dennis Walusimbi Ssengendo n'abakungu abalala bangi era ng'Obwakabaka bwe bwawaayo ettaka lino eri Ekereziya. Ssaabasumba aguddewo Ekereziya ng'omuwandiisi omukulu ow'essaza lya Kampala Father Joseph Ssebunya yasomye ekiwandiiko ekikkiriza Kanyanya okufuuka ekigo nga kibadde ekisomesa ky'emulago. Dr. Lwanga akwasizza Father Remigius Ssemujju obuvunaanyizibwa okubeera Bwannamukulu asoose n'amutuuza ku ntebe n'amukwasa n'ebisumuluzo ebikozesebwa okuddukanya ekigo kino. Kulembera endiga z'omukama era oziramule mu mazima mu bwenkanya atukujubiisa. Ssaabasumba mu kuyigiriza akuutidde abakristo okwagala ennyo Katonda nga babeera bumu, awadde n'abaana abasukka mu nkaaga esakramenti ya komonyo n'okugatta emigogo gy'abagole etaano. Omuwandiisi Ssebunya era asiimye kampuni ya Vision Group etwala Bukedde famire olw'empeereza yaayo ennungi era n'atusaba tugende mu maaso. Okwogera bino abadde ku kitebe kya Vision Group mu kusaba kw'okukoza olunaku lw'okutwalira Bikira Maria mu ggulu n'okubeera n'abakozi abakola wano budde buno tuno bwa lunch hour ate kunakulukulu kusikiza yaffe Ekereziya Katolika olw'okutwala Kanyanya Bikira Maria mu ggulu omubiri gwe n'omwoyo gwe. Ayongedde n'akubiriza abakatoliki ba Vision Group bonna okwongera okukkiriza kwabwe nga bajjumbira okusinza kubanga ba mukisa nti kampuni eno ebawa omukisa gw'okusabamu. Kirungi nnyo okugabana ebirungi mu kifo ng'abali wana bakolera awamu y'okuwuliziganya okuyambagana nene mu by'okukkiriza. Abakkiriza batonye ebirabo okwebaza Katonda okubatuusa ku lunaku lwa Bikira Maria. Sise birungi ne Isfahani Sibugayi bakusakidde ebibi bino Crab Kedde TV1.